konti ngeze nenkola research ku byo. Logically speaking, akasolo wakaba kalina capacity ewanvuwa nga bwolaba enfuli bwe zirina capacity ewanvuwa. Omanyiza omuntu bw'ajja n'agamba nti senga kino kisoboka njagala nnyo okutegeera kisoboka kitya. Kati bw'aba ngamba nti akasolo kasobola okuwanvuwa, lwaki kaba kasobola okuwanvuwa? Bwe nnategeererako oba nagezaako okutegeera lwaki akasolo kawanvuwa. Akasolo kawanvuwa kubanga tekalina magumba, it is something made of veins. Kati ate ebiseera ebisinga mu kwemazisa akasolo kano okatulugunya okamalako emirembe n'otulugunya kati nze ndowooza kyekikakozza olw'okacunya because tekaakolebwa kubeera nga kayisibwako ngalo zo, kaakolebwa kubanga kayita mu mana, wekyemana egonda nga bw'olaba munda w'ettama wano. Kale jjukira ate n'engalo tezigonda bwe zityo. Nze ndowooza that squeezing and squeezing kikaleetera okukogga ne luwanvuwa, teruyimpawa, lukogga ne luwanvuwa. Kuba ate ekyokuyimpawa ndaba nga it doesn't make sense at all. Logically oba scientifically it doesn't make sense. But ekyokukogga it makes sense. Kati awo ngenda okubuuliza kaakogga kaawanvuwa. N'ekirala dajjane oba okugeza akasolo oba okuwanvuya akasolo it is a tough journey. Si kyekintu ekyangu ennyo ky'ogenda okukola leero bitereere oba bikole. Kasooke ndabe aba YouTube mbateekeko ku pano. Senga link. I need link. I think you need link. Audio. Kona mu link eyo ojja kujja. Oba kitegeera ekyo kye ninza okugamba nti kati simanyi kaawanvuwa oba kaakoga. Shanti, how are you darling? Omuto omulungi. Nax ogamba otya, Isaac ogamba otya, kansubire oli bulungi. Oli bulungi omuto omulungi. Amina, kubeera bulungi omuto omulungi. Nenga wasiibye otya? Nasiibye bulungi mukwano, wasiibye otya eyo? Labona yagala mu blocking. Akoze eki? Yebale emirimu museeni. Mu blocking oyo tomulinza. Kale mukwano naawe ojje webale, in fact kamwenyigire. Kasaba. Okumanya ebisajja bannange sokoleka ennyombe. Okumanya ebisajja nze neewuunya Katonda eyabatonda. Era neewuunya ebisajja ebimu. Nze nabagamba buli musajja gw'olaba ajja wano ku live yange n'agamba mpa ku mmana mpa akasolo. Abakisajjasajja, abakasajjasajja, abatalina maanyi ga kisajja n'akasolo kaba kalema era kaba tekakola. Alina mukazi wa ku DP. Alina erinnya erisoma nti Baby wa Henry. Kyova nze mbeewuunya. Mufune abasajja abategera. Bino abasajja ebabatimbatimba. Nonsense. Akikutimbye nti Baby wa Henry. Nawe nekikutimba bambi nawe gy'obeera n'obeera comfortable nina omusajja. Asanze omukazi ku live. Tamumanyi oba ali HIV positive oba negative asaba kasolo. Imagine. Naye musajja akuyina. Naye kubanga yakutimba ku DP. You feel so proud of yourself. Banange nze ndi ku DP ye. Banange. Naye this is what he does behind your back. Mwegendereze ebisajjasajja. Ate kati nkujjeko. Isaac ngenda kusaba demo requesting. I'm so sorry. Nkonyemo emirundi ebiri oba ovaako bubi. Demo requesting ogenda joininga. Wama kati ndi nawe. Kansooka nzireko ono abadde wansi abadde abuuza. Wama kati ndi nawe wangi. Nasiibye bulungi. Wasiibye otya no ssebo? Tesooka n'ennyumba. Nakajala kange kamyaka 19 naye tekamalangako. Nga kato. Akakana akato golowooza kasobola okumala. Tekabimanyi. Kozi nga kaveterani. Naye nga si kaveterani. Akaana akato ngaako. Ojja nakamazisa kazirike boona akamazisa awo. Wallahi, I'm telling you that truth. Kajja zirika. Isaac Kajoli. Ako kaleke naawe kakyali kaana kato myaka 19. Okamazise. Kajja zirika. Kajja kuzirikako ebyaddala nze nkubulya. Ndiri essanyu abakazi lye bafuna nga bamala. Diina engeri gye litaapinga mu bwongo bw'omuntu n'owulira nga tossa. Obanga omuntu gwe basazeeko oxygeni. Kyova olaba amaanyi gatuggwaamu n'okkakkana bw'oti. Kaana kabi ndi kaveeko kajja zirika kaleke kajja kakula naawe. Kato 19.
oyagala kakuzirikeko Senga. bwe kafa Kale senga kankeso